obudde kye kintu kyokka kye tulina ate era kye kintu kye tutalina. Tomala budde mu bintu bitakugasa, tomala budde n'abantu nga bakwetaaga nga balina obuzibu. Wabula weesoose, weeyagale, weefeeling ng'enjogera ennaku zino, weesoose. Obudde buno bulinga mugga, tosobola kukwata mazzi ga mugga n'ogamba tosobola gakwata mirundi ebiri, w'ogakwata gw'okwatamu gabamalala. Obudde bwe bituwe buli ddakiika buli ssaawa bubeera bugenda. So n'olwekyo yongera okuba ng'ekintu ky'olina okukola okikola leero, tokirinza nkya.